Genesis Media. Mugana wange nkweyanziza nnyo okubeera ku channel yaffe eno naye mbadde nkusaba oba tonna subscribing osubscribing gwe yenna yeetaaza okusharinga ka video kano kasharinga katuke ku bantu bangi olwaleero nkuleetedde omugagga Hamis Kigundu omugagga mu bagagga omwana omuto wadde okimanyi nti Hamis Kigundu yafuuse billionaire ku myaka 39 kyewuunyisa naye nga kituufu ate nga si shiringi billionaire na ye dola billionaire abadde millionaire wa sente enzungu kati yafuuse billionaire tuula kakana kulambuze ennyumba y'omugagga Hamis Kigundu omugagga ono omuto oba gwe wandiise Hamis Kigundu dono oba don Hamis Kigundu yazaalibwa ku kyalo Kalungu nga 10 omwezi ogwokubiri omwaka 1989 olwaleero aba aweza emyaka gye 39 egy'obukulu era gino emyaka gye 39 kweyafuukidde billionaire dola billionaire obugagga bwe babwestimentingira mu US dollars oba sente eya omumerika Hamis Kigundu ono ayina obugagga almost munsi yonna mu Manchester ebungeza inayo obugagga bweyo kampuni zaakwasaganya mu real estate wakiyite mu by'amayumba ayina amakampuni e Dubai of recent era of recent gye buvuddeko wano nga President Museveni agenze Dubai okusisinkana ba investor abawarabu okujja okuteeka sente zaabwe mu Uganda yagenze n'omwami ono Hamis Kigundu n'abannyonnyola nga waakoze sente ze mu kaseera akatini Hamis Kigundu y'omu ku bagagga abato in fact y'omu ku bagagga abali mu Uganda ng'oggyeko omuntu gwe yandibadde avuganya naye gwe bayitanga Ssentongo Medi eyaliko bawa bad black gwe tutamanyi saawa eno kyaliko oba yawangangukira wa ye yali ku bendo lyerimu ne Hamis Kigundu naye kati levo Hamis Kigundu kwali adduka za mpeewo omusajja atudde ku bwaguga bw'ettaka kwe yazimba amakage agabalirirwamu ulira wano n'obwegendereza kwe yazimba amakage agabalirirwamu obukadde butaano obwa dola gwe munnange asobola okulowooza nti zino sente ntini kwatakalikyuleetayo oteekemu obukadde butaano obwa dola obukubiseemu $37,500 dola reeti erikesaawo eno kansooke mpumulemu oba ofunye ansa yo nange zijje nkubulira eyange nga wenkyakulambuza amaka ganagagga biteekeera biwoomera Hamis Kigundu kale muganda wange kansubira obadde omaze okugattagatta mufunye mmekaawo omusajja abalirirwamu obuwumbi bwa sente za Uganda akatali kawumi puliriza bulungi obuwumbi bwa sente za Uganda 19 ze zibalirirwa okuba nga ze zagendera kwena ennyumba gy'olaba obuwumbi muganda wange akawumbi kamu kalimu obukadde bwa $10,000 kamu kubiri busatu mpaka kuli 10 ekitegeeza nti omutwalo gumu mukenda ze zaatotomokera ku nyumba eno ennyumba eno nga wogiraba eriko ebintu amadiira ag'enjawulo waggulu ne wansi erimu sauna erimu steam bath erimu sinema holo eriko eryo lye bayita eddiro ly'abagenyi liriko entebe ezisukka 30 effumbiro litudde kuyika namba ayinamu pool tables omwami ham alina jimu erina buli equipment gy'omanya ebeera mu jimu waggulu mu nnyumba ye
omusajja ono era alina inbuilt refrigerator. Refrigerator bagizimbira mu nyumba nga bw'ogiraba ne grocery store. Eyo gye bayita sauna y'omwami ono. Eriko ne kajjakuzi. Kati awo tugenda nga steam bath awo eyo gye bayita cinema hall. Esobola okuhousinga up to oba esobola okuaccommodatinga up to 100 guests. Na muli omu munyumirwa. Mukitebe ekiri so much comfortable. Ne giant screen. Anti ogiraba. Ekyo kye bayita sente. Era ono omwami avaayo n'agamba nti teri asobola kubeera mwene nnyumba nga toli mugagga kubanga agisipenningirako amasannyalaze gokka buli mwezi ezikunukkiriza mu bukadde busatu obwa Uganda obukadde busatu ku masannyalaze gokka kati gwe atafuna na musaala guweza 200 golozi oba osobola ogisula mu muganda wange wetegereze alina kaamaato ngayo walabye aina kosumingi pulu bwaguuga kwegamba buli kimu akirina ku nnyumba ye abasajja abategekera obulamu bwabwe abasajja babeerera ddala bulungi kyokka n'ekisinga okwewuunyisa mwene ensonga agamba ennyumba eyagisulamu yekka anti agamba nti talina mukazi ogiraba etudde ku bwaguuga bw'ettaka aina ne ke bayita kapaya eryato gye lidookinga oba osobola okulisanga yoyo omwami Hamis Kigundu Billionaire ayinako golf coast ayinako table tennis ayinako amaato ayinako ekisaawe ky'omupiira menye kindeke ki kankuze ku closet y'omwami ono hamu anti ogiraba liringa dduuka lyakatumwa yeyo closet then iyo upper balcony walabira ennyanja nazo obulamu eri mu kisenge kyenno kye weerabira obeera mu kisenge kye ekisenge kye kiriko balcony wabweru walabira byonna ebyetoolodde kati kankuka ebyo tukeene ennyumba bwaguuga obadde okimanyi nti eno ennyumba eriko ke kye bayita helipad helicopter w'esobola okulandinga era obadde okimanyi nti eno ennyumba ye yaleetera oluguudo lwe okutumibwa Hamis Kigundu Road anti we yaluteekako we yazimbayo ennyumba n'oluguudo n'alukola okuba lutandikira paka ennyumba gy'oweekoma kale omuganda wange teweerabira ku subscribinga ku channel yange eno.